Ate mwatuye omukulu Bobi Wine ng'akyagendera ddala maaso okuliisa jeno Yoweri Kaguta Museveni akakanja. Ate mwatuye mukyala ayongedde okubanga amuwa support obanga amu encouraging okubanga ate mwatu asigala mugumu era asigala kumulamwa. Omukyala ono ku PROJOURN Media nagamba video soka nga nojilikinga ate mwatu no mala nojiwulira no commentinga endowooza yo. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain yona je musinzira mbagamba muri big nyo mwe bali kubanga te kumukutu kwe muri ngeso mchala babi kyagulanyi ate kyaddaki ngabulijjo omukyala aina okuyimirira ne bawe omukyala ino bererawo bawe ero nzo kwekanga ngamanyi gonna Bobi Wine gakwesa okulabisa jeno Yoweri Kaguta Museveni Museveni n'okulabisa abantu bonna mwatu abononye eggwanga erya Uganda ngate gava ewo omukyala ono omukyala Babi Itungo bwe yavuddeyo ate mwatu nagamba nti sirabanga ku muntu nga gwe nagamba ono omuntu n'amaaso okumusisinkana kyanjawulo nnyo nagamba nti toyinza kumalayo busobozi mukulu Bobi Wine bwaina nagamba nti giweze emyaka amakumi abiri ng'omusajja ekisinga omuvaamu ye ng'omuntu magezi merere era omukyala ono Babi neyongera nagamba nti ayina ekitiibwa eky'omugundu eri omukulu Bobi Wine n'amugamba nti webale amasomo ag'obuli lunaku gosiba ompa nagamba nti Uganda ya mukisa nnyo okuba n'abantu nga mmwe okuba ng'ate mwatu mugiweereza ate nga muli ku sayidi ey'abantu by'ebigambo by'omukyala ono Babi Kyagulanyi ng'agezaako okususa suta omwagalwa we gwe yagamba nti yasaddaka eri eggwanga asobole okubanga ate mwatu alinunula ng'ayambiddwako abantu so ku PROJOURN Media liking a video ate mwatu tweyongereyo.